bagala balungi abeekumira ku Ssenga Faith 256 mbaniriza ate nate olunaku olwaleero kansubire muli bulungi yonna gye musinziira okubeera nga mundaba oba nga mumpuliriza. Olunaku olwali tugenda kwogera ku musajja amala amangu. Waliwo obukodyo bwe nabagamba bwe tusobola okubeera nga tukozesa nga tukozesezza ddagala naye ng'okozesezza bukodyo okubeera ng'osobola okontrolinga obudde bw'otwala nga tonnamala. Mu bukodyo buno nina akakodyo ke nayogerako oba nina akakodyo ke ntera okwogerako okubeera ng'osobola okurewiringa nervous system yo. Nervous system kye kitulina kye tuyita sympathetic nervous system mu mubiri gyaffe. Kati ku musajja eyo system yo oba sympathetic nervous system ekuyambako okubeera ng'eactivatinga kye tuyita flight mode oba fight mode. So singa omuntu yenna asobola okontrolinga system yeeyo oba osobola okubeera nga weteeka kubanga eyawulwamu steps 2 oba eyawulwamu phase 2 waliwo kye bayita parasympathetic system then wabeerawo kye bayita sympathetic system. Kati ebyo ebitundu ebibiri buli kimu kirina kye parasympathetic system yo activatinga flight mode where wemba stressed this is activated mu mubiri gwange. Bwemba for example nina ekinkanze oba bwemba nina tension gyendiko. And usually abantu abasinga mugenda mu nsonga z'okwezina nga muli mu parasympathetic system why oba mu parasympathetic state nga muli mu kye tuyita parasympathetic state ogenda okuyingira okwezina ng'olina stress ogenda okuyingira okwezina ng'olina tension ate n'ekyo kyennyini ng'okitadde ebbali. Abantu abasinga mugezaako nnyo okubeera ng'opressinga ebinywa byo oba ng'onyiga ebinywa byo bye tuyita pelvic floor muscles ebinywa byo bino eby'omuno mu bitundu byo ebyamu kangamba around your hips mu bitundu byo binene ku gumbe lituulako omukira ogezaako nnyo okubinyiga kubanga omuntu buli bwanyiga ebinywa ebyo biina tension gye bireeta kasolo ne kabeera nga kali very sensitive oba nga kali too sensitive biwoomesa okwezina kubanga oba onyumirwa because of the sensitivity eri okugeneratingibwa naye ate sensitivity y'emu eyo yegenda okuleetera okubeera ng'okola ki ng'omala mangu. Buli bw'oyingira emmana y'omukyala ng'oli mu state ey'okubeera nti ndi stressed oli mu stress ey'okubeera nti ntidde oba oli mu stress ey'okubeera nti oli mu state ey'okubeera nti kale kangamete oli mu fight mode ogenda kumala mangu nga bw'okiwulira. Bw'oba oyagala okuwangaalira mu mana oyina okuyiga engeri gy'osobola okontrolingamu omubiri gwo oyina okuyiga engeri gy'osobola otegeeramu omubiri gwo nti kati saawa zino my sympathetic system is at this or I'm in parasympathetic state n'obeera ng'okola ki nga weeyamba n'obeera nga tomala. Kino okikola otya? Bw'oba oyagala okuwangaala mu mana olina kubeera ng'osigala mu kye tuyita sympathetic state. Sympathetic state y'okubeera nti oli calm like toyina stress toli tensed up naye ate jjukira omuntu gy'okoma okubeera stimulated oba omuntu gy'okoma okubeera nga bakuweeweeta oba kuweeweeta mubiri oba gwe kennyini kwemazisa whatever anything that stimulates you kigenda kuteeka mu mbeera y'okubeera ng'okola ki nga ogenda mu parasympathetic state. Oba ontegeera bulungi kansuubira obutegeera bye njogera. And whenever you go in that state togenda kuwangaala kubanga omubiri gwe gugenda kwagala okukombatinga oba gugenda kwagala okubeera nga gwerwanako nga gujjawo state eyo gy'olimu ng'oddayo mu kye tuyita calm state. But to do this kitegeeza olina kusamula tension yonna ebadde mu mubiri gwo egende. The tension will build up because oli mu kwezina but olina okumakinga sure nti osobola okujalugolinga between too much tension and minimum tension oba kangambe maximized tension nti tension weriba teri too much okitegeera nti eri moderate nyumirwa then nenninyako neŋŋenda ennyo nenninyako akaliro si kuvuga buvuzi ng'ovuga kapaalo. Okubeera mu sympathetic state olina okubeera ng'omanyi okussa akakodyo in fact kengenda okubawa kino mbadde mbanyonyola bunyonyozi ekituukawo but akakodyo ketugenda okwogerako kakwessa. Usually abantu abasinga mukola kye tuyita shallow breaths oba shallow breathing whereby nga bwendi okussa right now naye ate okubeera nga nsobola okukontrolinga system yange oba nervous system yange nina okubeera nga nsobola okuconnectinga omubiri gwange nsobola okuconnectinga through breathing like I can connect my breathing to my body. How? Ng'otakinga in kye tuyita deep breaths like bw'oba ozina omukyala making sure nina akantu kentera bagamba nti ozinira omukazi like otambuza omukira ng'ogutambuliza ku nzisayo tibwensika omukka n'enguyingiza mu lubuto deep breath n'ensonseko omukira bwemba musajja then nemala n'enderizinga omukira ne gubuukayo oba n'engujjayo nemala n'enzirayo bwentyo nemala ne gubuukayo bwentyo kigenda kuyambako okubeera nti osigala mu kye tuyita sympathetic state obeere nga togenda kubeera ng'okola ki
ogenda obeere nga togenda kubeera ng'omala mangu naye buli bw'onaabeera ng'oactivatinga state eri endala okuteeka mu flight mode oteeka mu flight mode omubiri gwe gugenda kwagala okureleasinga tension gy'oli okubuildinga tension ejjawo okusinziira ku ekyo ekirituuka ku mubiri gwo omuntu yenna bw'obeera sexually stimulated omubiri gwo gwonna gubeera tensed up from your shoulders to omutwego everything kati ate abantu abalala mulina ekizibu ky'okubeera nti bw'oba oweezina olowooza nnyo ebintu by'okwezina ebyo birekera abantu abalina amaanyi nga ye yeesiga akasolo ke naye bw'oba omanyi nti nze siina maanyi g'ekisajja nti tenkanya matetenkanye ngenda kusaba onkolera ekintu kimu nti bw'oba ozina emmana ebintu by'otalina kulowoozaako bye by'okwezina simanya n'enguyingiza simanya nfiiringe ebyo sooka n'obijja mu mutwego ne weeyigiriza okuba nti osobola okuwangaala then dira ng'omaze okutegeera how to go about it omukira oguba nga guyingidde mu mmana tandika kulowooza ku bintu birala nnyo nga tebiri related ku nsonga za kwezina nga tebikucamula kaŋŋambe bwentyo nga tebikucamula akakodyo akabamu bakakozesa bakayita classic leg n'atambuza obwonge ewalala but that is not what I want you to do cause njagala era onyumirwe njagala osigale ng'oli active ng'oli present in whatever is going on oba whatever is happening naye ng'ate toli so taken in nti oli so immersed mu kintu oli so into ekintu ekyo no gy'oli naye toliiyo weeyigiriza okubeera nga omukira gwo gutambulira ku nzisayo ate era orelaxinga ebinywa byo bino ogezeeko okuba nti osigala mu state eri sympathetic like nga oli very calm toli so tensed up olwo ogenda okubeera ng'osobola okontrolinga omulimu gwo ogenda controllinga amazigo nga tokoseza ddagala lyonna wabula kana akakodyo kakola ku muntu nti gwe already oyima waliwo abantu abayima ng'omukira gulebera asiri ku mmwe njogera ku musajja ng'oyima bulungi omukira ne gwereega then n'omala n'okola ki n'olyoka ate wennyali like w'osamula nga tonnaba kutuuka kwagala kusamula kati n'akalala kolina okubeera ng'otegeera kubeera nga oyiga omubiri gwo tosobola controllinga amazzi nga toyize omubiri gwo pay attention ku mubiri gwo oba ng'oli kwemazisa oba ng'oli mu kuzina mmana fuba nnyo okulaba nti otegeera buntu ki obubeerawo nga sinnaba kusamula bw'ogenda okutegeerako nti oba naatera okusamula kino kyempulira then n'olyoka obeera ng'ocontrollinga amazzi n'engeri gy'ossaamu ti ngawulira gajja then you take a deep breath emirundi ng'esatu amazzi gaba gazeeyo because you are trying to calm yourself down omanyi ng'oli kusika omukogo n'oguteeka paka mu lubuto then nomala n'ogureleasinga the process of you pulling in omukka oguteeka munda gukuleetera okubeera ng'okkakkana kati tension yonna ebadde ezimbye ng'amazzi gajja kujja speed kubanga njagala okkiriza ogaanemu omusajja yenna okusamula oba okumala oba kinandise ejaculation eri linked ku yetuyita sympathetic nervous system y'omuntu kati bw'obanga kiri linked ku ekyo kitegeeza nina kufuga kiri ekireetera kino nina kufuga ki nervous system yange nebeera nga ta-activatinga kumala kwange mu ddakiika ntini nnyo oba mu bbanga ttini nnyo okitegedde ddiya wange kale byo byange nesigala nga nzesenga Faith 256 temwerabira kusubscribinga kulikinga no commentinga ngambe deep breaths will do you wonders shallow breathing nga muli mu kwezina eveewo like ebya bulijjo no try to use deep like deep breath you pull it in osikomu kano guyinza munda paka mu lubuto ng'ogwira guyingidde mu lubuto gukuyambako okukkakkanya embeera yonna ebadde nga eri very tense naddala mu bitundu bye ebyekyama n'obeera nga togenda kubeera ng'oshuutinga oba ng'osamula obeera bulungi akumata kuumira mpeera abanjagalire temujjanga okwo yeah.